Congratulations, congratulations, His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, the elected President of Uganda. Abadde balowooza nti nno by'oliko oli mu bibyo ali bakutwala ng'owoolusaagusaagu batandise okuzuula ekyama n'amazima g'olina n'obukakamu n'obuwanguzi n'empisa ez'ekitiibwa Mukama Katonda ziyakumuggulako era batandise okwenyumirizaamu n'okulaba eby'enjawulo ate era n'ebyettendo by'okoledde eggwanga lino. Tukwenyumirizaamu nnyo, tukuwuliramu amaanyi ate era tukulinamu essuubi lingi olw'obuntu bulamu empisa zoina ate nga tozikumye ziraga bula ziggwanga wabula n'emiti emito ofuuse kyakuyiga era kyakusomezebwako. Bangi baagadde okulinnyako ne bangi balekedde ensi ne bagamba mmwe bantu be bajja obbalamula bwe bati abantu ne tubalamula nga bwe twagala okubalamula. Kale tuwulira nga tulina omuntu omulungi omuwanguzi atukulembera ow'amazima ate era ayagala eggwanga atalinga abo abeenoonyeza ebyabwe mu ggwanga era abalina omulamwa omulala. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, His Excellency tukuwuliramu essanyu lingi era nga tulina obuvumu era nga tulina n'essuubi nti ojja tukulembera bulungi okutwala eggwanga lino maaso. Bangi boogedde ebigambo, bangi bakoze bingi naye osigadde ng'oli w'amaanyi. Ofuuse omulimu mu ggwanga lino nga buli ayagala okulya ajja kujja ayogere ku ggwe oba ajja kujja akole ku ggwe ebukolobero oba ajja kujja abeeko ekyenjawulo kyakutuusaako olwo agende mu State House bamuwe akasente. Bangi tubalabye. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine yafuuka bizinensi era oyo yenna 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 awulira nga yoseete bukabulwa ayagala amugule amuwe akasente atandikira kuvuma Kyagulanyi Ssentamu gwe bizinensi kyesinga eya Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine e Buganda e Uganda wano aniya Kenzo bilioni 13 yanzijja wasinga si Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Kale ffe abamu tu appreciate nga appreciate nze kuba omusajja eyavaayo n'agamba nedda kandika ebitiibwa byange kandike buli kimu ngende nwanire eggwanga era ng'eggwanga aliwaniridde bulungi nnyo era munnange obuwanguzi bwa His Excellency tubulaba butandise okugenda nga bweyoleka n'okutambula nga bugenda mu maaso. Tukubuyozayoza His Excellency webali kulwana webali kwagala Uganda era webali kutwala mu maaso Uganda. Bonna abo walaba bakuvuma abatalina kye bagamba munnange bakuvuma kubanga bakulabamu omulamwa era bakulabanga by'okola tebaali bikola era byabalema dda tebalisobola. Tukuyozayoza Pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine Pulezidenti waffe omulonde olw'okubuuka embadiya embadiya ya Mwami Museveni. Kati ebintu bitandise okuzza backfire biddiza Mwami Museveni backfire bali mu paniki bapanikinga batuleyo mu bumitingi bwabwe bwe babeeramu ne bateesa nga baagala bateesa ku mbadiya eno gye bagenda okusiba His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu naye ate mbadiya ekutte bo. Balowooza nti omwana wa ghetto weewe nga baagala muleka wansi swago yonna bagireke wansi buli kimu bakireke wansi kyonna kye tukoleredde ebbanga okununula ensi yaffe byonna bibeere nga bifudde ettogge naye baamusanga alaba. Baleeta ebintu byabwe nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'akkiriza nti bigende maaso ebintu ebyo nga kiba kitegeeza buli munnayuganda yenna jjukira abannayuganda be balonzi bonna bamukyawa oba okiraba tulina obbajjukiza nga buli munnayuganda yenna amukyawa bano abamuwubira emikono bano abajja bafune ku masannyalaze bonna bamukyawe oba okitegeera. Kati ate bw'agamba nti nedda mpakanyiza abazungu bamukyawe njagalo kibabuulira lwakuba ebimutu bireka olw'obutabamalaamu maanyi abazungu wano be bagaba obuyinza be bakuwa obuyinza be babukuggyako ate era be bakubeeza mu buyinza ku Afirika wano mu Afirika bwekitwa bwe kiri kyobolanga ffenna tubayaayaanira Mwami Museveni abafukaamirira era nga we mubiraba abafukaamirira buli omu abeetaaga kubanga kugambye wano be bagaba obuyinza. Kati yasindiseewo mutabani we ng'ekintu kitandise omwokyo no lwa bwogo mbu agenda afukaamirire Agowa era mumulaba batandise okwegaana be baasayininga bali mu kwegaana aa sife sife bannange sife eyoopozisoni era twakibagamba olowooza lwaki baalondawo opozisoni yabaakireeta nagwo gwali mulimu bakugamba teri kituukawo by mistake mu politikisi
era bolaba kituusewo gwemanye yakipulaninga bwato bwe yakipulaninga gwe ne bolaba ng'ensobi bwato bwabeera akipulaninga olowooza lwaki opposition ye yakireeta kati batandise okyegaana bafukamira ago ababajja mu katale naye nga n'akatale kano nze mbagamba akatale kano ne ssente zonna zonna bo baali bazirya lwa bwogo ne kitaawe Museveni ne bannaabwe bonna be baali balya ssente zaali ziva mweno trade nga be bazirya kati balaba ekibanyi nga bagenze bafukamira twabagamba bano bafukamira mwami Museveni mu kamera asobola okuvuma abazungu neyefula nti ye waamaanyi abannayuganda mu muwaane naye kasava mu kamera ng'afukamira kati yasindise lwabwogo agenda afukamire yeetonde lwabwogo ebimulema ye yennyini yagenda okwefukamirira mwami Museveni bafukamira newe bajja mu kamera ng'agamba mbufe fe tuli ennyo ku bazungu ensi twagala gireeta mu bazungu bafukamira wano mu Afrika buli muntu afukamirira abazungu bonna abakulembeze bafukamira abazungu abazungu bakyatufuga buli kintu be bakiddukanya okitegeera yadde era nga nawe omukulembeze olina okusigalamu sense ezizo ezijuneeggwanga si buli kimu kukiwaayo si buli kimu kukitundanga mwami Museveni bw'akoze naye era nga kiddayo nti abazungu buli omu abafukamirira kati mwami Museveni ekintu kimunyize ekintu kimunyize nze yalireeta n'akugamba nga bateesezza kubaffe twakikugamba baateesanaga kati wetuleete eno embadiya katusayininge tuliweyoko emyezi egiwerako awo nga tetunnabaddikuba kati mwaka akadde Bobi Wine tuba tumukutte bulungi nnyo tuba tumaze omuteeka ku ttaka baamusanga alaba kati akadde katambudde Bobi Wine balemeddwa omukwata kubeera abakuwakanya bandigambe kati Bobi Wine aga kuyingira mu bukulembeze n'ate eddembe ly'abantu abamu ggwe toliwa kitiibwa ogambo olwanira eddembe n'ate abamu toliwa kitiibwa oba okitegeera kati kibakutte kati awo wensabira bannayuganda mwenna mugende Twitter mugizzeemu amaanyi mugizzeemu amakulu bw'oba tonnagenda ku TikTok oba tonnagenda wa gendako ku Twitter tuddemu tubawandikire kubanga abazungu era beekyusiza mu kitinga mbazzi bajja kuddamu bamuzze mu katale kati tulina okubajjukiza ono atemula atulugunya awamba abasajja abakyala n'abaana bonna abawa byonna tubibalage nti temumuzza mu katale kuba ne ssente ze bafunayo bo bennyini bazirya bokka bo bennyini abali mu gavumenti be bazirya amannya n'eddoboozi tubadde twozaayoza omukulembeze zekiseni roba kyagulanyi ssentamu olw'okubanga embadde y'endala ya mwami Museveni agibuuse gwe n'omunayuganda olina okukimanya amannya n'eddoboozi batokke yenze munnammwe. Olw'obutabamalaamu maanyi abazungu wano be bagaba obuyiize excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine pulezidenti waffe omulonde olw'okubuuka embadiya ya mwami Museveni kati ebintu bitandise okuzza backfire biddiza mwami Museveni backfire bali mu paniki bapanikinga baatuleyo mu bumiitingi bwabwe bwe babeeramu ne bateesa nga bateesa ku mbadiya eno gye bagenda okusiba His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu naye ate embadiya ekutte bo balowooza nti omwana wa ghetto weewe nga baagala mmuleka wansi swago yonna bagireke wansi buli kimu bakireke wansi kyonna kye tukoleredde ebbanga okununula ensi yaffe byonna bibeere nga bifudde ettogge naye baamusanga alaba baleeta ebintu byabwe nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'akkiriza nti bigende mu maaso ebintu ebyo nga kiba kitegeeza buli munnayuganda yenna jjukira abannayuganda be balonzi bonna bamukyawa oba okiraba tulina obbajjukiza nga buli munnayuganda yenna amukyawa bano abamuwubira emikono bano abajja bafune ku masannyalaze bonna bamukyawe oba okitegeera kati ate bw'agamba nti nedda mpakanyiza abazungu bamukyawe njagalo kibabuulira lwakuba ebimutu bireka olw'obutabamalaamu maanyi abazungu wano be bagaba obuyinza be bakuwa obuyinza be babukuggyako ate era be bakubeeza mu buyinza ku Afirika wano mu Afirika bwekitwa bwe kiri ky'obolanga ffenna tubayaayaanira mwami Museveni abafukamirira era nga we mubiraba abafukamirira buli omu abeetaaga kuba nkugambye wano be bagaba obuyinza kati yasindiseewo mutabani we ng'ekintu kitandise omwokyo ono lwa bwogo mbu agenda afukamirire agowa era mumulaba batandise okwegaana be baasayininga bali mu kwegaana aa sife
sife banange sife e opposition ya tuachi bagamba oloza lwachi balonda opposition ya bachi leta nako gwali mulimu bakugamba teli kitukao by mistake mu politics era bolaba kituusewo gwemanye ya kiplanning bwato ya kiplanning gwe ne bolaba ngensobi bwato wabera kiplanning oloza lwachi opposition ye yachi leta kati batanso kyegana bafukamira ago ababa jamu katale na yenga na akatale kano nzemba gamba akatale kano ne sente zonna zonna boba ali bazija wabwogo ne chitawe Museveni ne bannabwe bonna bebali bali ya sente zali ziva mukano mweno trading nga bebazilia kati balabe kibanyiga bagenze bafukamira to abagamba bato bafukamira mwami Museveni mu kamera asobola okuvuma abazungu ne yefula nti ye wamanya bana Uganda mu muwane ne kasava mu kamera nga afukamira kati yasinjise lwabwoga agenda afukamire yetonde lwabwoga bimulema yeye nyini yagenda okwefukamirira mwami Museveni bafukamira newe bajja mu kamera nga mambu fe tule nnyo ku bazungu ensi twagala gire tamu bazungu bafukamira wano mu Afrika buli muntu afukamirira bazungu bonna bakulembeze bafukamirira bazungu abazungu bakyatufuga buli kintu be bakiddukanya okitegeera yadderanga nawe omukulembeze olina okusigala mu sensezi zo ezijune gwanga si buli kimu kukiwaayo si buli kimu kukitundanga mwami Museveni bwakoze naye era nga kiddayo nti abazungu bafuka, buli omu abafukamirira kati mwami Museveni ekintu kimunyize ekintu kimunyize nze yalireta n'akugamba nga bateesezza kuba ffe twakikugamba baateesanaga kati we tuleetene embadiya katusayininge tuliweyo k'emyezi egiwerakaawo nga tetunnabaddi kuba kati mwaka akadde Bobi Wine tuba tumukutte bulungi nnyo tuba tumaze omuteeka ku ttaka baamusanga alaba kati akadde katambudde Bobi Wine balemeddwa omukwata kubeera abakuwakanya bandigambe kati Bobi Wine aga kuyingira mu bukulembeze n'ate eddembe ly'abantu abamuggwe toliwa kitiibwa ogamba olwanira eddembe n'ate abamu toliwa kitiibwa oba okitegeera kati kibakutte kati awo ensabira bannayuganda mwenna mugende Twitter mugizzeemu amaanyi mugizzeemu amakulu bw'oba tonnagenda ku TikTok oba tonnagenda wa gendako ku Twitter tuddemu tubawandiikire kubanga abazungu era beekyusiza mu kiti nga mbazzi bajja kuddamu bamuzze mu katale kati tulina okubajjukiza ogamba oloza lwaki balondawo opposition yabakire gamba akatale kano ne sente zonna zonna boba ali bazija wabwogo ne kitaawe Museveni ne bannabwe bonna bebali bali ya sente zali ziva mukano mweno trading nga bebazilia kati balabe kibanyiga bagenze bafukamira to abagamba bato bafukamira mwami Museveni mu kamera asobola okuvuma abazungu ne yefula nti ye wamanya bana Uganda mu muwane ne kasava mu kamera nga afukamira kati yasinjise lwabwoga agenda afukamire yetonde lwabwoga bimulema yeye nyini yagenda okwefukamirira mwami Museveni bafukamira newe bajja mu kamera nga mambu fe tule nnyo ku bazungu ensi twagala gire tamu bazungu bafukamira wano mu Afrika buli muntu afukamirira bazungu bonna bakulembeze bafukamira bazungu abazungu bakyatufuga buli kintu be bakiddukanya okitegeera yadderanga nawe omukulembeze olina okusigala mu sensezi zo ezijune gwanga si buli kimu kukiwaayo si buli kimu kukitundanga mwami Museveni bwakoze naye era nga kiddayo nti abazungu buli omu abafukamirira kati mwami Museveni ekintu kimunyize ekintu kimunyize nze yalireta n'akugamba nga bateesezza kuba ffe twakikugamba baateesanaga kati we tuleetene embadiya katusayininge tuliweyo k'emyezi egiwerakaawo nga tetunnabaddi kuba kati mwaka akadde Bobi Wine tuba tumukutte bulungi nnyo tuba tumaze omuteeka ku ttaka baamusanga alaba kati akadde katambudde Bobi Wine balemeddwa omukwata kubeera abakuwakanya bandigambe kati Bobi Wine aga kuyingira mu bukulembeze n'ate eddembe ly'abantu abamuggwe toliwa kitiibwa ogamba olwanira eddembe n'ate abamu toliwa kitiibwa oba okitegeera kati kibakutte kati awo ensabira bannayuganda mwenna mugende Twitter mugizzeemu amaanyi mugizzeemu amakulu bw'oba tonnagenda ku TikTok oba tonnagenda wa gendako ku Twitter tuddemu tubawandiikire kubanga abazungu era beekyusiza mu kiti nga mbazzi bajja kuddamu bamuzze mu katale kati tulina okubajjukiza ono atemula atulugunya awamba abasajja abakyala n'abaana bonna abawa byonna tubibalage
nti temumuzza mu katale kuba ne ssente ze bafunayo bo bennyini bazirya bokka. Bo bennyini abali mu gavumenti be bazirya. Amannya n'eddoboozi tubadde twozaayoza omukulembamba. Akatale kano ne ssente zonna zonna bo baali bazirya lwa bwogo. Tuyanziza nnyo muganda waffe Batoke, webale nnyo okwogera bigambo ebigambo byo obyogedde, tusiimye nnyo Batoke ebigambo abyogedde. Kakati mmwe abalina ebyammwe bye mwagala naye mwagala okuyisawo, tongera obajjukiza n'okubategeeza nti ffe tutambula tugenda maaso era twagala Uganda yaffe ekyuke, tubeereko ekyenjawulo ku yolo lwa Uganda yaffe n'eggwanga lyonna okutwaliza wamu. Nga twekutte wamu tujja kuba bawanguzi era tujja kuba banunuzi. Tuba kigenda tuzza mabega singa tunaba twekwatidde wamu okulaba nga tutereeza Uganda yaffe ate n'eggwanga lyaffe okutambulira awamu. Yes, tugamba nti congratulations Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine is excellence. Tutambula okulaba nga tutereeza byonna ebyasoba ne byonna ebyayita. Uganda eyawamu, Uganda etambula, ate Uganda eyawamu nga twekwataganidde wamu tewali kijjagaana. Tusuubira nti tugenda kuba bawanguzi era tusuubira nti obuwanguzi bwaffe bujja kutambula ate era tujja bufunamu. Tumanyi nti Uganda weri tewali kijjagaana era Uganda wetambulira tewali kijjagaana. Era tumanyi nti bannayuganda ffenna nga twetadde wamu tewali kijja tulema kutambula. Tusuubira birungi byereere era tusuubira nti ffenna ffenna nga tukwagalidde wamu ne His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine nga atukulembedde, ejja kuba ssanyu lyereere ku lwa Uganda okusigala nga tuli kitangaala eky'ensi.